kula mazima nokuchana kwazula mazima expense nduma lukakande nina chaliwa nge wano njamu babulira nina chaliwa nge wano kuchido danyumiza mbesuzo muloji ala inage nina olugambu banaye wala mtezo kola ala nina olugambu mtezo kola bako uvi otherwise mba danyumiza mbesuzo muloji soko yobo ina wabwa ina yoba unga yoku gambi agenze kola na atanda na dara unakula agenze kola unakula omu kaga nasula omu kaga ni unada kumakusandi tandu kuchino ala ya wakazi katika watakatani koko nonye za uli mkazi alie nga do mkazi kwa walo msaja gula wanga tasola kumena chali wangi na yegwa wabwa wanga bao kumirimu jako langa sobole okubanga nina anyesa wazini tandi kwa kunonyeleza ala izama wanda wali Omana wanda wali Abdabia wanda wali Kataa wanda wali Jordan bagala nyo wanda wali Kuwait bagala nyo wanda wali Bahrain bagala nyo abali mu Uganda no bagala nyo. It's another beautiful day wetu wetuze kukukuta barabara kabisa bwetu tumetuza tokulaba nga tuchitambuza barabara kabisa na bali wana Uganda mbagala nyo mbagalira ndala gundi bwatu bwatambudde January katuya straight away in Feb so nakuwa katulabe bwobanga wa watandika na resolution ngo gamba mu mwaka guno ngenda kukola muchino chitegeza osigaze miezi 10 miezi 10 eje kute kati soko wetebereze mu miezi 10 ejo ogenda tukirize echo chiwasala wotu ogenda kola miezi no jiduka kati no tunatana okutuka mu Christmas era bagula fireworks mu mugule wokuba nga tuyingira 2025 abategekera okwesimbawo mu kalulu mutandiko tukolera ebibuni nesimanyi nani agenda kwesimbawo ndabira dalanga bulubugenda tusala silaba muntu mupya agenda kujja yugumi laba bantu bakadde berere baseggona bani ba muyao bochivumbi bantu abali awo batambula mbidde bantu politics kwegamba ba you know namboze silaba muntu mupya ali atandisoko okugira ekintu ntino bo muntu mupya ajja tulabe new faces simulaba presidential candidate silaba muntu mupya agenda kujja anti oba tulugambe nino bono presidential candidate sivira banda banga it's gonna be another boring thing chabulijo so otherwise katusawemu kama katonda tutuseyo na eka sasa tuingira mu 2025 juki nani nakalulwao tuba tukasembele de tuba tandiseno kaunyiriza ensebe tandise kubera ntino buliwo ita byabufuzi otherwise namwe bakadamu baba house managers I love you so much thanks mukora chamanyi nyo okubera nti no muddukanye gwanga because amazima gali nti no abasajja abasinga obungi we mwaleke no badependinga kumwe families nyingi ze muyimirizawo nga mwe muzimirizawo just nga bakadama be bayimirizawo amaka era singa bakadama bonna bakera kumacha ne bechanga ne bagamba gafena abantu abali mu byombo by'abawarabu n'abali mu Europe tetukyaddamu kusindikira abantu bali e Uganda sente wizo okuwulira abasajja bwe bakaba awo manyira bulijjo nti n'omusajja amafuta gavuga mu motoka sente badde yakadama zo abasajja bayinza okuba enduulu so mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga muyimiriza w'amaka thank you so much for being hardworking secondly ngenda baga manti no okugoberera omuntu kirungi nayo okukiriza omuntu okutegerera kyanjawulo nti wherever nze umaru bwenzija wano nenjogera ku channel yange wano ebintu byenjogera biba bivudde mu mutwe gwange mbasi gamba nti no byebitufu gwe nawe tula wansi ofumitirizo gambe naye umaru yayogedde awagira naye mazima ddala eje nandyagidde umaru yagambye naye kwa zima ddala not because okwagala umaru okuteeka ebbali oba okukyawa umaru nga tomwagala okuteeka ebbali no analyzing omuntu kyayogedde n'ogamba muntu ono wadde simwagala naye ayogeddeko ekyamazima because
nekatonda yogera ko nagamba yi ono sitani bulija yogera kya bulimba na yero alera yogeddeka amazima so tulemenga nnyo kuba anti no muntu tumwagala ne tutwala na bulikimu waliwo abantu abagoberera muntu ku social media ne bagoberera na ne bwaba yogedde ekintu okiregera kino kivudde ku cases kati zefu na simanyi ba motivational speakers oli motivational speaker okujja okumatiza ye okiririza mukyayogera gwe muli mugwe nti yakera kumacha nga ino okujja okumatiza gwokirize ye kyayogera nga gwe muli mugwe gwokumatiza gwe nawe motivation bobola bya simanya obwe mwita motivation speakers babo simanyi bamasenga omuntu soko omuntu akubulirira simanyi kubya relationship soko otunulira ogambe ye relationship ye imiride etya omuntu akubulirira kubya obugagga teri ya ina formula ya bugagga ye famire yabo yo nangaga teri yajja kujja kugambe wano ku nsi ya mukama kuno ekyo katonda ekyesigaliza ajja kugambe nno bwogatta kino na kino na kino ogenda gagga wala tekiri yo ekozi bangi nnyo n'abatandika ne wava munno nga bali osanga bakola ne wava munno ebintu bye bimu ne wava munno na gagga wala bone basigala bangi nnyo abatandika ne bali bakola ne sudiru osanga sudiru n'atanagera masinako gwolowooza nti nno teri yo ba ina capital singo asibiro bo wava muno ne batandika watebo ne bagwa so omuntu okugamba nti noze nze simanyi bo ogata kino simanyi bo okwata omusenyu n'ogusiika oso banange motivation speaker ba ina ebintu bibogera nga ulira ayinza nokuza amwe subi no lowoza nti nobwe nyizo situla trailer ku mutwe gwani so muuliriza nnyo buli kintu kyonna which is very okay na yegwe soko otule wansi ogambe ono yonna byonna abyogedde mazima ddala bw'abanga ye afuna nnyo nga bw'ayogedde nga bw'anjagaliza nze okufuna ajjawo obudde obujja okumbuulirira wano kino nkiddamu teriiyo muntu alyagala ku nsi kuno ogaggawale teriiyo mugagga alikubuulira mazima wajja ssente ze ku nsi kuno omuntu yekka asobola okwagala ogaggawala okumusinga ate byali byadda ye maama wo ne taata wo teriiyo muntu mulala kabeera muganda wo kabeera ani teriiyo muntu ayagala ogaggawala omusinga kabeera best friend wo asembayo n'ogamba nono ye best friend wange asinga mu nsi muno tayagala ogaggawale musinga ate ennaku zino byakyukamu mbwe kabeere maamawo ne taatawo bangi nnyo abatayagala ogaggawala obbasinga because bangi nnyo abasiraanyiza abaana baabwe nga bagamba onoagenda funa sente atwewulirireko kaakati gwe okula okutuulaawo n'olowooza nti n'omuntu ajja kujja akubuulira engeri y'oggaggawalamu nga ye mwennyininyini tanneebuulirira ngeri yagaggawala nze kinneewuunyisa omuntu ajje akubuulira engeri y'okuumamu amakaago engeri y'okubeeramu omufumbo engeri y'okwatamu omusajja nga ye mwennyininyini tanneebuulira engeri y'okwatamu omusajja nga naye bikyamulemye nze neewuunya simanyi bamasenga gundi simanyi ba anti gundi simanyi baani naye namwe ne mumala ddata n'omala ssaawa namba owulirira owuliriza novaawo n'ogamba motivation speaker nsomeseza engeri y'okulimamu obutiko osimanyi engeri y'okulimamu simanyi ki bategeka wano emisomo nze ndaba wano tv zitegeka emisomo simanyi egy abantu ogaggawala ate abantu b'otyagala bagaggale bomanyi baavu ate otegesa omusomo ate ogamba okuyingira kwa mutwalo simanyi okuyiga okulima obutiko mutwalo okufuna akatabo simanyi akagenda okuyigiriza ate okulima obutiko mutwalo kati naakomekereza ng'ate akusoloozeza gwe omwavu ogenza okunoonya engeri gye bajja mu bwavu ate gwe gubajjemu emitwalo esatu ndowooza olaba abagagga bwe babagaggawalamu ate gw'ogenza oli mwavu ogenza okunoonya engeri y'oggaggawalamu kyokka ate omugagga akuggyemu emitwalo egi muyingidde abantu olumosi mutwalo gumu n'ekitundu oba emitwalo egi naye ng'omugagga ssente ate azibajjemu buli muntu mitwalo esatu esatu naye gwona obutiko bw'ogenza okuyiga okulima toyina woogenda bulimira toyina ttaka toyina kapito ne transport weewoze mwewole ne sente z'okuyingira weewoze neewole era ojja kuddayo ewaka era n'amagezi go bye bakusomeseza otuule nabyo bw'oti nga teri akuwadde kapito naye ng'omugagga ye akuggyemu egi ku bantu omutwalo gumu n'ekitundu abayingidde nga buli muntu amugyeko esatu esatu so that is it teriyo muntu ajja kujja mu bwavu teri muntu ajja kujja kusomesa kujja mu bwavu
kebere government ebavuwaza bwavuwaza nega basimanye lese sente ze miyoga kati okuto omuntu yasuze enjala okuto omuntu yasibye enjala omuwadde simanye mitwala asatu mbugendo tandikira ko okyalo mbotandiko okujja mu bwavu gworoza kicya gendo sokerako kugula kawunga bijanjalo namanda obanku mwiki bibi sente zibazi wedde olwo omuntu obo mujje mu bwavu Nega obogaba obawa mu wasimanyi nakuwa sente mitwala ana ago kutandika simanyi ntandikwa ero ino zizza nega abantu beba wa sente bantu ba tebaina na chakulya gwo musubirizo tandika uka business ina necho kulyo mwani wakata kirina so that is teri mu ndwaja kujjawo akulimbe kino ncho kibabulira kebera umalunza nabagamba bulirwe muulira nganga nza wano tandi so babu ra simanyi bananga bakuba che mukole kino gaga wala mujanga ko bujja no gambo yo umalwa ayono nse jja kutompulira na boriza koze cho katonda ya chesigaliza we all wake up in the morning not nulira engudo zone zingire kibuga nga abantu bonna bayingire kibuga katonda ya manyani agendo funo mutwalo kuba ingire kibuga katonda ya manyani agenda okujeno olukumi katonda ya manyani agenda okufuluma nga taina so teriyo omuntu ajja kumbasasira mu abawuliriza bamusimanyi ba motivation speakers simanyi ba influencer simanyi bichinze mbe wane titles uko simanyi na kumanya nze nabagamba sina chendi wanu ku Facebook kubuni ku YouTube sina chendi nze umpita umaruka kandi business jangu wanongo manyi tino we are going to deal with problems Neto jano mbuma laze kunteka msubi. Siza siri wukuteka msubi. Kuzi nange neta agaba nteka msubi. Ah. Program zula mazima nukuchana ya fazula mazima expense. Mbioge de. Njogere de kwa chitu chwafu. But I have to tell you. Because we are all in the same boat. Nze vuchemba andabye. Atasi gamba bie njoge de wanobie bitufu. Ah. Nze bivu de mtuwe gwange. Na waliwa dembo kutula wansi. No laba. Echukusani deno gamba. Ah. Wana uma luyali imbi. Bino huma lusikiriz ganyana vyo. Ok. Eno program njiweleza. Aba wala. Aba wala betu andi seba saidi dishes. Aba saidi chiksi. Na wakaza aba fumbo. Aba waka. Simanyi. Omukazu. Dilo yani. Saidi chiki wawe yandi komie. Okuyingira makago omuntu. Simanyi. Di omukazu wawaka we yandi komie. Okuyingira saidi chiki. Simanyao di omuntu onolwayandi komi ani aino buyinza kwani ani yandi vumya ani sikimanyi wabula gwali eyo nawe mu comment section yao njagalo nsindikire message oluva nyuma lw'okutwala obuddo okuwuliriza audio zino no wuliriza njagala mumbulire ku bantu bana basatu ani ali omusobya okay bana kumuwalona agenda okubanga alopa complainant kumukazi wa waka gwengendo okumala nonye naye tuulire side ye kumwami naye gwengenda okunonya saidi neku brother because brother yali ahibatete goba yali asuzo mwalo ono sister we chitegeza yayina control kubulira sister we oba yayina okumujjawo mangu oba yayina okumustopinga mangu wale bintu bi so kubantu aba nabanna njagala soka kumanya ani yali omusobya bwomala okulaba sheno njagala okomentinga ngomaze ombure umalu kubano bonna abana ono ye yali omusobya gwo omukazi awawaka njagala owuliriza bulungi nnyo engeri ba side chiki gye babeweramu mubeereyo mu bufumbo nokera ku machango okutusa ofudde nenga tomanyi kikuse nenga bao yakwane yakakazi kekali mu kwepangira okutta abana bamwe basiba bakutuka abana bamwe basiba besika abana bamwe basiba bakola ki mwana akera ku macha nafune chimbe chotategede na kumanya nenga omuntu ato mwana wo saidi chiki wa mukazi wa bali nga tomanyi nako mubereyo na yenga abakazi baba pangira abakazi baba pangira saidi chicks ziba pangira sogo omwaifu wa waka take note let's go mu audio Bwesti, mwishitambula. Wanji? Sivyo kusivyo. Urundi nyabo, sivyo cha. Urundi. Soko nziri demu, wado ngamba mbwani ya manyago? Ji kasubo luhusu. Kani? Kasubo luhusu. Kasubo luhusu, onyamba yango jifunyo cha. Kwa hivyo sifika wanga jimpa dali bweru. Buzivu chi? Zina msajja, mazina huu mwake 3.
Ne nagenda okizuula nga mufumbo. Bamuyitanga kiri sayi. Atugende mpola mpola. Bamuyita tayi wadani. Tayi wadani wamufuno otya. Nazi nkolera beyogerede. Bypass awo wetandikira. Weyogere bypass wetandikira ha? Nafuna mu butakkaanya ne bosi wange. Hmm. Ne ngende wa blaza wange. Wali okola mulimu ki? Nali nkunda soda. Hmm. Byakunywa. Hmm. Nafuna mu butakkaanya naye ne ngende wa blaza wange. Hmm. Ngende naye nga nesigira mu nyumba kwa bosi wange alina sente zange ziyangibwako ziya. Yazimu zaabuza nali njagala genda bweru kati mulawe nankanga ku ssimu nga njogera nga tebaagala nzeewo wenkolera kati ye nakweka sente zange mbuze nsigalewo nze ate manyinga bunyizi nengenda ewa bulaga wange nga nesibira mu nyumba nga nesibira mu nyumbaaawo nali nina omusungu gwange nga njogera bubi ebiseera ebyo bikinga omuntu newaba asaaga nze mbijjamu busungu ng'oli stressed kwegamba kati nga mbeera mu nyumba kati bulaza wange oyo omusajja yali akozesa bulaza wange oyo omusajja era omusajja bosi wo y'omwe yali akozesa ne bulaza wo oyo omusajja gwe nkugamba kati yali akoze nina kati yali akoze yali mukama brother wo kati nanze mbeera mu nyumba kati namalamu mu nyumba omukumpi emyezi ebiri omukazi natandika ogamba nti brother wange yandeeta mukazi bawe ankwani mukazi waani wa mukamawo brother wo yali wabeera wa mukamawo yali apangisa awo nga nayo apangisa awo bali babeera kumpimpi ne mukama wo mukama wo yali akola mukama wo yali alina business ki eyo alina business za mirundi ebiri alina amapiki agagaba ku kkubo ne bavuga amaimiti kati lwaki yali apangisa kumpi lwaki yali apangisa nnyo kumpi ne n'omukozi wapangisa baali ba musano nnyo era abasinga bamanyi ba luganda kakati mugambanga n'olukyalya kati mukazi wa mukamawo ye yakulaba atya yali amanyi ebiffe w'omukozi eno wa brother wo yali tamanyi kati n'agamba oli yamugamba nti sista wange akoze eki azze kati mikwano gye nezimugamba oyo yaleese sista we amwagale kubanga ekiseera ekyo nali nyirira jjukira nali mbeera ku mulimu ate kati nenteekako okwesibira mu nnyumba nali nyirira omusinga omukazi mukazi wa wuliriza mukazi oli omukazi omulala wamulaba otya nti wali onyirira omusinga ate wali mugenyi nga weesibira mu nyumba kati yajja kati nga ambala ku makya nga ngenda naaba nze nali naaba ku makya saawa kumi na bbiri nga naaba kumi na bbiri ekibo ebyokulya mbigula kibo kati nga akubala ng'ogenda n'akulaba n'akuyita baali babeera nnyo kumpi nemugamba kwali kumpi zino enyumba ze bazimba saidi y'eno ne saidi eno nga lukubo lwe luzaawula ozitegereze ne bateekako akageeti kati zeze twali tubeeramu naye tasobola kundaba nfuluma tebamaze okuka ekigamba balanga bali mu nyumba balaba kazannyo kati na mikwano gye nejimugamba oba oyagala omanya ekituufu nti omuwala oyo beyagala n'ebbaawo omusembeze kumpi ofuule nti ajja abeerenga munene mu nyumba katakola ki ekolere omu ekintu kuba bulabange yabanyumira byonna n'omugamba gamba sisitawo ajje tugira tubeeranga munaalekere okwesibira mu nyumba n'omugamba oli abeera ku ssimu ye ate kati alina ebizibye muleke n'akimugamba emirungi eno n'agamba munange nyamba ogende bayinza okungoba ku mulimu nga naye owulidde mbuga wandyagala bosi oli bosi wa brother wo yateranga okujja eno wa brother wo oko yali tagendangayo nga nange simubuuzangako yadde n'olunaku n'olumu yabamba mbu nze nali mukyaye nsonga lwaki nali neesibira mu nnyumba naye tekyali kituufu
Nentandiko ngenda ndambera mu nyumba katinga sogera na bomba bunda n'entula ate nezira ku simu yange nga sidaba na TV gibangamba nti ngende ndabi era wembeera mukaawo nemanya badda musaawa nenzirawo mu nyumba esaawa ezo nenzira nga mubbaawe mukabeera mubunda nembeera byange kati ekisula nekituuka nga mbeerera mu mbala nga kenya biki biki nga nebbaawe tewali yadde nembeera ediwo nti oba nze nga nange simuyinaamu muli nti oba amwagala manye oba yiyo ali anjagala naye nze tekyali mu ekiseera ekyo kati ekiseera kitambula kitambula omukazi yalaba talina kyalaba n'atandika mbu okuteeka ku bbaawe ng'era yomba amugamba genda ye mukazi we ng'oli omugamba mukazi wange anyiikiruuse kati n'amumuzaako bulaaza wange bulaaza wange naye n'agamba nti ennaku zino ebyo sibiki sibyangu nange n'emugamba tewali kiriwo nakati olwo olunaku waayitawo nga wiiki nnamba oyo omusajja ne bamubbako piki ne bamukubira ssaawa nga nnya kitundu n'agenda ne mulaba ng'agenda kati ng'omukazi we mubuuza tanzira mumina ne mubuuza nali nkubuuza buli tubadde tunyumye naye kati nabwe nkubuuza tanzira mubuzibu ki fe abayala ng'oggyeko okukwagalira bbaawo oba okukugira omwana tewali kirala kyenyinza kukola nakwagalidde bbaawo gwekirowo n'agamba omweyagala mweyagale nga tebinkwatako nga mukambwe neyeesooza n'afuluma nange nemugamba nti bbaawe simwagala ekyo kyenyinza okugamba simanyi oba kiribeerawo naye nze simwagala neŋŋenda kati waayitayo akaseera katono n'agenda mu kyalo kati bulaaza wange n'aleeta gaalufurendi w'ewaka kati ffewaka twali tetulina DVD ng'ono yagiyina omulenzi mukama yaayina DVD n'agula firimu ne tujja nze mukazi we n'oyo omulenzi yenyini bulaaza wange yatubeera mu n'oyo nga tulimu abantu bana nkati kambuuze gwe wali otegedde nti nno mukazi w'oli avuddewo ali mu kyalo ate oredde bakuteebereza nti n'oyagala mu bbaawe ki ekyakusitula ogende olabireyo firimu ng'ate okimanya omukazi ali mu kyalo twali tulimu bana ne bana abasatu kati ng'ekyo nange kyekyantwaza nti tulimu bameka bana siriimu nze n'omusajja kati bwe mugenda okulaba firimu ne tulaba kati omuwala yali ayagala okugenda mu kiyigo kumba omukazi yali aze yakomawo saaha mukaaga ogw'ekiro ng'awulira mwetulikwogera tuleekaana kati oli agamba jangu mperekereko mu kiyigo era bagenda bawe bakomawo bwe batyo omukazi n'akonkona ng'oluggi luggule nga bwe buli n'agira kati nga oli atudde eri muntebe nange ntudde waneeno mu mulyango buli muntu ali bibye nga muli babiri kati nga musigaddemu babiri mweka mu nyumba jalalomuwulira amazima saagala kunnimbange lwaki buraada wo anti kati kyembuuza lwaki buraada wo yafuluma atwale galofendi mukiigo n'akuleka gwe n'omusajja ekitegeeza bali bapanze ng'ayagala kulekerako gaapu oli akutokote tebakipanga kuba n'omusajja yali katekangawo okombeera yonna sikulimba ekirokatimbuuza ekiro saawa mukaaga nga mukyalaba firimu ki ekibalabisa firimu paka saawa mukaaga ogw'ekiro fenna era twali tusiibanga ku firimu TV biki biki kati eri era baali bagenze wali mu kiyigo bakomewo nyabo oli galofendi wazze aze mulaba balina okwepiikya okuli ebintu kiki ekimubeeza ku firimu paka saawa mukaaga ogw'ekiro ate mu nyumba y'omusajja omulala omuwala yali ayina ennyumba ewuwe naye ng'ono omulenzi yagisasulanga ebiseera ebisinga balinayo eri ewaka anti mbuuza naye saawa mukaaga ogw'ekiro onaze owa boyfriend kiki kyemuba muyagala mu nyumba y'omusajja omulala saawa mukaaga ogw'ekiro anti kyekyendi mukugamba nti omulenzi yali abeereewo eri omuwala ekiro nga gyasula ebiseera ebisinga nga nze muli nsulamu nzekka nti mu nyumba nali nsulamu nzekka era ekyali kimuleese naye yali aze kundaba kubanga ono aneegayirira gendayo nga nze mugamba nedda era yali azeanga nakulabira mu nyumba y'omusajja omulala
nga mulaba filimu okay haka titudda wali omukazi azze aha nakuba curtain azze nakuba curtain buli muntu atudde bibi ebiki nambuuza kiki kyokola mu nyumba yange ne mugamba nga bwonsanze ati ekyembadde nkolaki olo brother wonga ali eri mu kiyigo n'omukazi ne girlfriend we nga bavuddeyo yabasanga bajja kati oba mulala ne beekanga nti huu kaweddemu era ekyo kyebaakola kyebaayogera ekitegeera sebu kati awo nyini nambuuza kyekyokola mu nyumba yange ne mugamba beelowooza tebidimu tubaddemu fenna ne bali bagenzi mu kiyigo naye bakola ki bakomawo sanga mukagala kunganyira najja nansitenviri nanfulumya sani mide yadde omuuma nengenda yabweru era nginakitwala ive kuba twali tewali kiriwo era kumakya nenkera nemuwuuda nagamu okunziramu nenjeza ebintu bikibiki nzinga tewalina kiriwo byansitenviri zakutukira ddala nsanga sinanaiko nakitwala nti busungu nenkireka ndeza ebintu kati nyingire mwoyo olukubo mbyereza eri ku lubalanda nyingire olukubo yansindika tensiri sani kuba wadde n'oluyi mu maaso ga katonda olwo mutandise okulwanira omusajja tutandike olwo omusajja yayogerawo ki ebyo byona byona yabikukolanga lwomwawe ng'akolawo ki bawe yali mu nyumba n'amugamba omuwala gw'okuva azinezibagamba le kati gwe waki oyagala nokube kubanga simuyinaako buzibu simugambangako ate oba olowooza nti eyo engeri gy'ogenda otambuzaamu obulamu sikuyinaako buzibu nzene saamukuba nti oba onkubidde kinasituka busitusi ne mulamu wange yali ali awo ng'afumba ebuugi nensituka nenziduka nenyingira mu nnyumba era mulamu n'agenda n'ajjawo ebintu n'amaliriza n'okwoza ebikozi ekyo ebibadde bisigaddewo n'abiyingiza kati nze ndibuddeko ndi awo angamba soko simuleko wa nino bwemaliriza amufumba ekyemisana kati nga n'obundi buli kuli ebi ku sigiri nzira omukazi yaviiri nansindika paka mu sepiki y'obungi sepiki n'ebweri nentuula ku sigiri nali nyambadde jegingi oba obupale obukwata ebiwundu wange ebiwundu byajja osobola obindagako nsobola okulaga okugiramu olugoye nenkulaga ojja kunkulako ebifaananyi binsindikire nga ku kabina nabunye teyajja teyakwokya nnyo wadde omukyalaneda jakuwa neno kujewanen wakabina wansinsi kati obuwayitawo ekiseeratewatula mu buugi tewatula mu buugi ye paka kusigiri natuula mu buugi ne bundiikira nentuula ku sigiri kati waitawo ekiseera nyambala legingi ngenda ntuula mpulira wansi ekinge kya sawulirirawo saawa eyo ebyo mpulira ekinge kyenu wansi genda okwatayo nga mpulira nga kiringa mazzi genda ogenda omulamu bagamba buugi yakwokyezza bwekyo kyakwokyezza nga bulaga esigiri bagange n'akwata sente netugenda netugula akadagala lwonna lwonna nga gwe lwaki tovaawo n'ogenda awalala n'ogamba waayo wano wano waliwo obuzibu kanvi wa bulaga wange ninde walala okubeera ebbanga lyali oli omukazi yamala n'agamba sente zo ngenda zikuwa naye ogenda kulamuwaaao ogende ku kyeyo e nga lwaki tova wa brother wo n'onoonya awalala w'okubeera singa nali nzeeyo kati wange ewa maama esande zemu kufuna mangu mirimu njagadde mbeeremu ebufu gy'oli ogende okunkolera kyensaba okunkolera ng'okitegedde tova olaba nange nkubuuza ebibuuzo bingi nga lwaki tova wa brother wo n'ogamba owaayo wano waliwo obuzibu nja kufunirawo obuzibu abwereere kanzire wa maama oba w'omuntu nali sibitwala serious kuba nali paka lwotula mu buugi omuntu n'akusikka n'ova mu nyumba n'akukutula enviiri n'akusindika ku kabalaza ng'olwera olwo totwala bintu serious kati ebyo nembireka kati olwo baamugamba bulaga wange n'amukubira essimu n'amugamba dani gamba mukazi wo nti sisita wange kuba naawe tomukwanangako omanyi ki ekituufu
naye sawa zino talina wakugenda yandi badde avaawo kati okitegera naye mbadde nsaba busabu asooka mugumingiriza enkoko guno omwezi bagenda oviirawo n'ogamba nze omukazi oyo tawuliriza tawuliriza kuba nze omulenzi yali yatwaliwo bino nti okusaaga biki nembooza egatta ebyo ebintu nti oba mulina ekyemunyumiza mbadde biriiwo aha kati ekyo ekyaddirira gwe watuuka otya okumwagala katoolo omusajja okumwagala kati koolu baneiba baamugamba omwana w'abenzi baamwokyezza omukazi akuba omuwala omuwala tamuddiza wakwana omuwala nga okubisa omwana w'abendi nga musirikidde ekyamuba n'agamba omuwala simutaagiranga kokko n'agamba naye nja kumujjanjaba n'akwata 1,000,000 n'agiwa bulaza wange n'amugamba ffe tetwagala ssente nze Justin mbadde nkugamba era eddagala ndiguze n'agamba Justin nzikuwadde waba aliwo ekyamutuuseeko genda era waba aliwo ekimutuuseeko kolaki ngamba ngula eddagala simanyi oba omusajja nze yali anjagala oba omusajja nali namulabako dda nze simanyi ye nga y'omuntu naye nze nali sikiyina muli netugenda mu maaso kati n'asiba bulaza yange si muntu alina gw'ayagala okubira kumba ayagala kugyamu nki namba yange kati okufuna enamba eyo kyali kizibu ayina bulaza yange alina basisita be basatu omukulu n'amuddako nange kati nga kuliko sisita 1, 2, 3 kati n'akuba ku namba z'abazi zonna n'alyoka ngofu yange n'abeera awo n'aneetonderanga kati buli kiseera akuba essimu biki afaayo kati ate awo ne tufuuka ab'omukwano biki kati awo twaviire ddala okweyagala etegeeza gwe wagenda omwagala ng'oredde omanyi nti n'omusajja mufumbo era ayina omukazi kati gwe lwaki wali mu kutandika okuŋŋamba gwe nti no wakizuula luvannyuma mbu ayina omukazi olwaki obadde onnimba obadde onfera because obadde otandise ng'oŋŋamba nti no wakizuula luvannyuma mbu ayina omukazi nkyogedde bubi mweyagalira mweyagaliranga mwekoleranga mu nyumba ya bulaza wo oba mwekoleranga wo nedda bwe yankwana yagenda n'apangisa ennyumba n'agamba naye eno ennyumba sikuwasizza ekitegeera yagipangisa awalala ewalala mwali mubeera kasokoso n'agipangisa awa mu kito eyo waggulu n'agamba ano oba bikiki tambula ogendo obeere eyo weewala okulwana n'ono kati nga nange nkeera ku makya n'enfumba ebiki n'entegeka 5:00 nga amaze ofumba n'enzaawo ewaka n'enyenda n'embeera eri nga kuba waali waliwo buli kintu tizi biki nga mbeera eyoakimanyi bulaza yange yakimanya n'agamba kimukola sikituufu n'agamba n'akubirako ne mukadde kati nze omusajja nali ntandise ebyaddala omwagala naye yadde namwagala mukazi we saamugyamu ki kitiibwa kumuyisaamu maaso kati olwo byonna nga tannapangisa nnyumba mwali mwekolera wa tetwekola nga Justin temunabatandika kwekola apangisa ennyumba nga temunabatandika kwekola olwo amaze okupangisa ennyumba kati nga ngenda nga naye ajja n'amala n'agenda ewaka kati nga nze nnakulangayooko omukazi kati nga tasulangayooko nga mwegatta misana n'akomawo ewaka oba waze lwaggulo n'agenda nze lwenjagadde nensulayo gwe n'osulayo naye nga ye tewasulayooko kati nga gwe totya nti n'omukazi ajja kulo nga lwaki tobeerera ddala eri noba nga mugulabuse piki ofumbire ddala nga tozze ne wa bulaza kumpi nebujjawo anti naye nga wadde takuwasiza naye oledde wali ofunye ow'okubeera ng'osobola waliwo buli kati embeera gye yali andabamu nga tasobola kati kumanya ki kyendowooza nga nze nkeera ku maaso n'enfumba biki byange ensirise nenkwata akasawo kange nengenda era yali amanyi nkola nakmukaaga nga besiide nayo mukwano nga lwaki tobeerera ddala eri okusinga ate okujja eno mujja wakulabira
omulenzi yangamba sibeerayo ewaka lwaki ekiseera nga tekinnatuuka jasi amponya wanini mukazi we kati nga bwe nkeera ne nvaawo ne nkomawo ekiro era kyali kikola era nakibeeramu okumala emyezi esatu ng'omuwala amanyi nkola kubanga nze maliza ne nkwata akasawo kange nenyambala bulungi ne ngenda yali amanyi nkola kati waliwo omuntu omu abeera awo ye yansangeyo nga ndi ku mulyango gwange nga tunyumya ne baneiba nga kiki naneekanga ng'ate mukwano gwe najja n'amugamba nti okimanyi teyasooka mugambirawo n'obulala bwake n'asanga n'agenda n'amugamba nti okimanyi nti looka ayina eri ewaka amaka kati kwoyo yagoberera mulenzi omulenzi oyo n'amuleeta n'amuteeka awo yamugamba naye teyamulagirira lumu mutuufu embe n'omulenzi mwali muwala najja n'essimu eyatuuka awo emiryango ne gimubula n'akuba essimu y'omulenzi nakuba ku ssimu y'omulenzi awulira ng'essimu ereekaana aha namanya nti ye n'omulenzi agaza ti obaola wadina mukwano gwange bamuyita mu makoti essimu aziteeka mu vibration kumbe mwezi amanye obuzibu gye buva essimu kuleekaana bwakuba ku ssimu n'asanga ng'ereekaana n'amanya bbaawe ennyumba mwali era omulenzi era omulenzi bwe yalaga eyo namba si yali ey'omukazi nti oba agimanyi nti yeena naye yagamba eno ennamba akuba kwena essimu ali wabweru yagikwata n'atayogera agenda owulira aba essimu ng'abaana boogera abweru bagyogereramu n'agamba akubye eno essimu ali awo wabweru era kasuuka kubeera ne Sharon genda okoleki eddeyo genda olingizeeyo olaba ngenda okulingiza nga siraba muntu nangamba wabaze ne asidi gwe genda n'agamba gwe genda olingizeeyo era ngenda okulingiza wabwe ngenda okufuluma awo obuvalanda bwaffe nga taliiwo okulingiza mu mabbali w'ennyumba ng'ali awo nze ngamutumirako butunzi neemuleka n'agamba ngobereza n'agamba gwennyabo nemugamba kikyongambo olina kyonjagaza era oza okuntubira omu n'agamba nze saagala kulwana nzize bya bulungi kumbaze n'eddagala ekitegeera yajja n'agamba njagala kwogera n'oyo nga kyekyoka ekindeesi n'emugamba genda omulindire ewuwo nga nange bwemulindire eyo kati olwoogenda oyogera ng'ayogera ne mujjawo kati olwo olwobujja bubuzeeyo nga kati nange omulenzi mwandala n'emugamba genda omulindire ewuwo genda kuba nsiina maanyi gakukuba naawe okimanyi wegenda ojja musanga eyo kubaana eno nja kuyita bane eno baneiba bajja kuko kubanga sikutuuzizaako yadde n'oluyi kuba bakumanyi n'agamba nzisaagala n'enyingira mu nnyumba ne nsibawo kati wano wetutera kuufulu wano weeyingiriza omukono mu ndoosibewo nali sitaddeewo kuufulu najja n'akubawo omukono n'ajjayo kati n'agamba mwendagalako dda namunabiki n'ayomba n'aggulawo n'ayingira nga tutudde mutuwulidde natuulawo ng'omulenzi atudde eri ku buliri najja n'ayingira n'akuba kattenyi n'agamba omusajja gwe oswaga n'ompulira eno omuwala guno omufalisajja nina biki biki amasuuka n'emugamba kyekikuleeta n'agamba kikyesumbeko naye biki kumba ayina eddagala era yaliteeka mu mufaliso eddagala ogamba eddagala lyaki eritta emmese eddagala egganda eryyajja n'eddagala eddagala ki kati bwe yagenda yajja nga ze obulungi nate eddagala kikati anti ndi mukunyonyola awo nemulenzi n'atandika oyomba nga takyayagala kujja eyo nga yakuba essimu muyomba nga biki biki muyombatakyayagala kujja wuwo etegeeza yajja n'eddogo kyotegeeza naye yefuula nti aze bya bulungi n'amala n'agenda nemugamba sikuyinaako mugu era nemuwerekera kuba yali tamanyiiyo ng'eyo mumayumba munda nemutuusa ku kkubo ddala nemugamba genda nsikuyinaako buzibu nagambambukati mbwemujjawo tomuyinaako buzibu mbukati mujjawo tomuyinaako buzibu era nti nali sibumuyinaako
nagenda ona tandiko yumba nchini chini kati bumi tuba tugenze kutisawe nde nga mgamba njagala ngenda funa mulimu nga waliwo kampa njafunyemu omulimu nga mgamba ngenda tandiko kukola ki kukola naye simanyi gwe baplanize ziri bikyusi bitegeera netunyumyeyo netunyumyemu netukomawo kati tuba tukomawo omukazi twamusanga mukulu ng'ali munoonyi era kirabuka bamugamba nti zagenzeeyo ng'agoberera kati omulenzi agunda piki mukazi oyo ali alina obuzibu butono nnyo amulisa bwa ati namugamba laba obumuli bwa mukazi wo nagamba aliwa kati mukwekanga yayongeza piki omuliri yajongeramu omujongo wala n'atulaba netugenda twali tulowooza atugundeko kumba afunye piki wa emabega bakugoberera ebajja bwebati nebakwekiika nze nenga ku piki nenzira emabega nasiga omulenzi yamuuzaiza engoye nanze ndi mabega akomawo neera nkulu bino byabadde nkuba nange kuolwo linatandika omukuba watandika okulwana ng'omanyi kati kati olwana ne mujjawo nange nemukutula enviiri nentambula nenginda era tukagambako mulaba wange nti oba oyina mukubye yadde mulamu wange kumakya nakeera namusanze nemusiba biki biki nasirise kati ennaku ezo era wali okyajja eno wa bulaza wo nga kiki ekikuleeta eno ng'olwedde otegedde eno mujja wo yakutegeera nga kiki ekikujireeta eno ng'ate gwe lwaki tobeera eri mu nyumba gye bakupangisiriza enyumba tebapangisa nti nkuwasiza yagamba owaaye nga ngamba gwe okwewala entalo anti ennyumba olwedde baali bagipangisiza nti nobeeramu yiyo osobola okwebakamu nga kati okwewala entalo nga lwaki tobeerera ddala eri nga kiki ekikuleeta ene wamujjawo yakigaana yagaana yagaana anti kati gwe ng'omuntu omukulu because kati wali osiiba ene wamu kumpi ne mujjawo ompulira oba ompulira ompulira nyabo kati ng'asobola okwetegekera asobola okwetegekera olwedde omukazi ategedde oyagala bbaawe abakutta omulundi ogumu ebiri kati watya nga bwakwetegekera n'afumba amazzi oba wakatuuka bwoti oba oli ku lukabalaza n'agakuyiira gwekyo tokirowoozaako namalanga wiiki namba nga nsula eri nali ninawo sente zange nganze kati ng'oli mulaga sisulawo nga nsula eyo kati ng'ebyo byokusoomooza ebyokulya nensula eyo kati obuzibu buvaawa usawa zino lwaki onkubira essimu oyagala nkuyambe ntya mukwano buzibu ki kati obuliwo anti kati era twamala oyo omulenzi awaliwo era abamwefu oba baakola batya ebintu byonna byeyali alina ebyobugagga byonna mwasigaana okitegeera nze boosi wange yanzizaayo ku mulimu gye nali nkolera nenzirayo nembeera eyo nga nkola naye mulimu twasigala kukola ki nemugamba wemba nzaayo noonya amaka go kukola ki nesonyiwa otereza eki amaka go okitegedde nze ndeka otereza amaka go n'agamba omukazi gwe nina ewaka gy'ali naye teyali nzundi yange nti mukwane abeere ewaka nemugamba kati ali waka era mukazi wo nze ndi malaaya okitegeera eri n'ebintu netubijjayo awo omukazi yanoonya n'nkuba bubi nnyo nange nemukuba bubi ye n'agenda n'nsiba mwalwana twalwana n'nkuba nange kwolwo namukuba baali bamulongoosa omwana nemuyiza oyo olugundi n'omuyuza olukuba olukindo nebanonga nali nkomyo ba bulazange okukima engoyi sokolekewa omuyuza olukindo neluyika omusaayi naye basi kwerekereza noluyika omusaayi iye ate kati gwe nga tokwatibwasobola naye basi kwerekereza nga tokwatibwako mukazi mu n'ekisa okumuyuza olukindo omukazi gwe twogerako singa gwamuyina oba singa bulazawo oba nga yamuyina siye muntu kale gwogenda okwogera naye nti kino kibeere bwekityo
Namunarera munyumba ndo wamugambi nti enkya ngenda kugulira essimu enkya saa bweziti webunatuukira bweziti buli muntu ajja kuba amanyi nti ogenda mugulira ki essimu okitegeera nti yajjanga gendi ne mugamba bawanjagala naye tomanya wena aba avudde waneeno osobola okola ki omuleka bajjanga n'apanga abantu be ne bava biki biki kati koolo bamuwa amagezi nti ajja nkube oba antuuse ki ku feesi kuba nze ndi musoga ye mugwere ng'agamba abasoga tebalina maanyi okitegeera kati nze yajja nali nkimanyi nti musobola naye ekitiibwa kinalimuwa era bwe bantwala ku poliisi neŋŋenda ne bansaba emitwalo ataano ne mbagamba siyina yadde n'olukumi nuwe mbanziina atlisti munsiba naye sizibawa ne mbagamba bbawa empozi nga yazimuwa naye nze sijja bbawa ne mbeereyo ne banyingiza ne mbagamba sibawa ate ngera nali nina emitwalo ana mu etaano ekiseera ekyo ne mbagamba siyina sibawa bbaawe baakominkereza amuwadde emitwalo etaano n'asooka n'annobamu kati omulenzi n'agambira nibalabika baagala kusiba sooka ovewo oku nze nenzawo nenyindo ewa maama era waayitawo ennaku nga nnya boosi wange n'ajja n'agamba sente zino zifunye jangu okole enenda kwongeramu n'eki esente kakati mukwano obuzibu kati kawaziwa buzibu buli nze naddayo ku mulimu omulenzi oyo baamusiganya okitegeera kati nange awo nafunawo chance nene tukize nane bazibba leero babbeeri enkya buli emirimu gy'emiti tegikyalabika okitegeera nga n'ekyokulya kibula nze nga gembeera wankubira essimu n'angamba leero kiomulenzi okyamulina mukyayagalana n'omusajja ye ate omukazi akyaliyo eri gyali yazaala n'omwana mulenzi ekitegeera omwaka ogwewudde kati nze nga nzaata sente zange enkazi zenyininyini nenzimuwa ne mugamba gulira abantu ki emmere n'ebizibu biki nekwata ng'era nkasiba sente nkwata sente zange nenzibawa ne mugamba bagulire emmere biki biki obagulireyo ku nyama ngera kwemaku ng'atera n'okuzimu nga bamumuntu agenda kujja ku sente zange nzikwata nembagulira biki robert kuba nali nditunda naye nga sikutukwata bya bwereere nteekamu sente zange nembagulire ne mugamba mutwalire kati nange awo nafunawo omukisa nengamba wenda nali nsanze n'omulenzi omu ng'alina ebyobugagga bye kati wano kenkitwale nti kati tukola fenna okitegeere kati awo netutandika nga tukwatagana biki biki nga omwavu nga niwali alina enkumi ssatu ez'okulya agulako eyatalimu w'olukumi n'abebbiri nkuwulira ne mugamba mukazi we mukwate bulungi yadde njagala naye mukazi tomuteekako ki mbeera jasti mubeere waba ayonje gusirika netubeera awo omulenzi embeera yagendera ddala ng'eyonooneka naye mugambe baba kuloga yeebyo yali tabikkiririzaamu nti bwe yatandika okola osooka olindeko ngaomukaziwali gundi ebadde ebuze netwaka aha kati wano nga olabirira amaka nga ye bamusiraanya nga n'omugamba bamuloga ne mugamba n'agamba nze ebyo sibikkirizaamu ne bamufunira omusawo yali alina mukwano gwiki ne bagenda ng'omukazi kati naye akola naye nga takyamuwa kitiibwa akomawo saawa zayagadde ng'akola mu kampani lwanyuka saawa kumi lubaeyali akupangisiriza nga navaayo nga nkolera eri nga ne boosi wange ansuza ng'ebintu yabijjayo weyagamba nti gendako mu kyalo bino bano balabika baagala kukwata n'ajjayo ebintu n'abiteresa omuntu nze nembereka nengenda ku mulimu kati ng'olwo bwe muba mwegata kati ng'olwo bwe muba mwegata mwegattirawo nga tebikyaliwo nga temukyalina kwegatta nga mbeerayo nga twogerawo aba nze netwogera nga tugenda omuyamba famire ye ng'olwo omuyamba ngaani nali era nkyamwagala kati nga omuntu gwaagalaera nga temukola naye mukwano nali nkola naye nga nemuwanga sente biki biki kati awo nga mukazi we akomawo saawa zayagala nga tebiri natandika n'omulangira nti nze mukwagala nali njagala sente kati tezikyaliwo siina kyenkolaki kati mukwano saawa zino buzibu buliwa
obuzivu kati nali practice za dala nga twagala kati kubeera fenna ekitegeere kati omukazi na kati yazaala omwana omulenzi omwaka oguwedde yazaala we kati maama n'amugamba byonna byonna omusajja yavumanga omukazi nti n'otamwagala era nga alaga nno tayagala mukazi we kati batuuka batya ate okuzaala omukazi yafuna ate olubuto lwaki yeebakanga ku muntu gw'atayagala bwe nagenda mu kyalo n'omuwala yakola ki yagenda yanoba n'agenda kati ono yali omwana gwe baali bayina nga oli omuwala yali amanyi mu kusookera ddala yaloga omulenzi mbu ayagale abaana era yamulogera mu baana kati oba aba agenzeyoayo oba okulaba omwana biki nga ye taata omuwala tamunyega nti oba kikyagendayo omwana n'ajja n'amuwa byamutwalidde n'akomawo kati birthday y'omwana ejja etuuka ng'omuwala akomawo yali ayina ekikirumizo ky'ewaka ng'azze sente ze yakuba essimu n'amugamba njagala sente z'enviiri ez'omwana birthday biki n'amugamba genda ewaka eriyo sente bwe zityo ojjeko bwe zityo ogenda osirise omwana kati birthday we yatuuka yewe yajja yakomawo obukomi awo omuwala n'ateekawo embeera nti omulenzi yali mu nsobi awo newabeera awo yafunga olubuto ebyo byonna byonna obinyonyodde nkyakubuuza obuzibu buvaawa obuzibu ki lwaki onkubidde kati nduuzi wiiki ewedde nali ndi awo nga ndaba ennamba empya enkubira ku ssimu yange ekitegeere nga kati ate naakamaliriza okwogera n'oyo yennyininyini omulenzi n'enkubira bwe nagikubako teyagikwata n'enjikubako teyagikwata neŋŋamba ye neemukubira neemugamba ennamba eno bwetyo ogimanyi n'agamba sigimanyi neemugamba togimanyi ntiye nziramu okubuuza obuzibu kiki anti kati kyendi mukugamba ati njagala oŋŋambe no njagala onnyambe mu kino na kino because kati gw'oli mukuŋŋamba ati ennamba ezikukubidde anti eyo ennamba yeyavuddeko obuzibu ensana ejjo nabadde nayo nabadde nayo omulenzi ekiro ngenda okulaba ejjo olwokutaanonyiga essimu olwokutaano ekiro wali naye ng'oli wakuduuka oba owuwo nga mwebase yaddamu n'apangisa ennyumba endala nemudamu era nga muli naye kati ejjo ku ssimu ye nemubeera nga mubeera naye nga abaagalana nagenzeyo ekiro era ankomyezaawo ku manya ennyumba nga mubeera naye nga abaagalana kati nenkwa na wangi ennyumba yakupangisiriza nga abaagalana era kati ha kyekyabaddewo n'omulimu nze ennamba ngenda okukwata essimu ye era nabadde enyiga bwe nti yennamba yabadde ku gundi nga gyeyasembyeyo okwogera n'ennamba ye eno ennamba ono omuwala amukwana nga yasangamu ennamba yange nga nkubira nnyo n'agikubako n'enkuba ku nnamba oli teyayogedde n'enziramu n'enjikuba neera teyayogedde ogwokusatu n'enjikuba n'empita hero teyayogedde kati onazzeeyo ku makya oba oli olutuuse n'amugamba nti mukazi we yankubidde essimu kiki kiki kati nankubira essimu ng'ali awo n'omukazi wennyini nnyini n'agamba wakubyeko ku ssimu yange n'emugamba ennamba ginakugamba gy'otamanyi nagisanze mu ssimu yo nagikubyeko naye saayogedde nayise buyisi hero nagikubyeko emirundi esatu awo wennyini nnyini w'omukazi n'agamba sikyayagala kumanya ebyange naawe nkutadde era omukazi n'ayogerera mu ssimu n'agamba olaba eriryo eriba obadde okyasooba nze eryange bwe rityo bwe likola era n'addamu n'akubira n'agamba oba ongezezzaako nze siri mwangu buno obufumbo obwange bugumiddewo ku ki omusajja omuyinamu omwana nedda kati omusajja twateesa nti nsooka funa ki bizinensi ngaasobola okola kiniyagala nkuyambe ntya mukwano njagala omukomyewo oyagala omusajja adde waka anti kati agambye kati yakitadde kati ayagala kumanya kiki kinkwatako
Nibyo karabe ne plan nti kati ne guno mwaka guno Januari yali alina okungulira plot naye kati abadde agenda yekyusakyusa buli mukintu mu ngeri gyokita tebitegerekeka yaliyonyabo ng'oledde omanyi omusajja ono mufumbo oledde omanyi alina omukazi gulwaki omulwanira ng'ate omanyi omusajja mufumbo alina omukazi gulwaki omulwanange mwagala nange mwagala kuba bangi abankanya abalina ssente naye nange nakigezaako dda naye kyagaana ono yakukolera ki kirungo ki kyenjagala okumanya yakukola ki tukkiriziganya anyanguyira simanyi kati bwemba mukkiriziganya gwoloza yavudde ku kyakkuamba mutakyakwagala ebibyo bina ebiwedde yakyanguye anti essimu eno yeyavuddeko obuzibumbu nagikubye ate era ennaku zino wabadde waliwo ebitakolaki ebitakwatagana newomusaba oba ennusu mutwalo alina ssente kati yaddamu n'atereera akola ssente alina ssente naye gwakwagala mu buzibu era najja n'akunyumiza biki naye oluddamu n'afuna ssente gwe takumanyi era ssente bwazikwata n'azizze eri ewaka kakati gwe gwekyembuuza gwe owulira ng'ono omusajja yeka gw'oyagala tosobola mwesonyiwa n'ofuna omusajja omulala ne bwenfuna omulala era tewayitawo ekiseera nga tetukyawaganye tukyaleero nti kiki kuba kati tumaze emyaka esatu n'abasajja nti ne bwajja nga yeevuga tewayitawo yadde n'ekiseera tewabulawo kiki tukyankalamu n'agenda kati gwe mujjawo ono olw'okuba yazaala omwana omulenzi olwekwe kuba obuzibu anti omulenzi ayagala nnyo abaana ye ekyabaana tekyandibadde kizibu naye oli kyakozesanga ekyokulwanyisa kati ate kati nebyayongeramu n'emikwano gye kuba nzira byangambye ku ssimu ne wali eri abadde abyogeranga nti nze bwemba nfumbidde ku ddagala era lyengenda okufumbirako tetugenda okufumbira tetwagala tufumbira ekye tufunaddagala omukomyewo omwana omulenzi oyagala tumutte nedda tumutte simuyi nedda njagala okomyewo omutalo oyagala anogaaveewo ewaka nze jasti njagala musajja anti kati musajja munaafumba babiri katiija kubeera waabeereyo n'abaana be abeereyo n'abaana be nga simuyinaako buzibu gwe nawe oyagala musajja kwegamba mu mugabane nze simuyinaako buzibu n'essente zaagira n'ateeka eri asobola okukola emitwalo nga ataano n'omusaba omutwalo n'akugamba siyina n'agenda eri ewaka n'ateekayo ssente kiki kuba era omukazi abyogera byonna eri waliyo abaana ate gwe tolina mwana talina nsonga lwaki abakuwa ssente mu kusooka ssente yali azimpa n'agamba kiki era ssente ezisaazikwatako bubi bwe nkugamba ebigambo bino oyinza ogamba nti nnimba naye kyemmanyi naawe osobola okitegeera kuba angambye agambye gwe osobola n'okulaba kyenkulimba okitegeera nze nga ne bampa ssente nti gino emitwalo ebiri naye n'angamba nti kale abewaka tebalina bizigo bwe nkwata omutwalo naye ngumuwa nemugamba sooka obagulira ebizigo ojja kumpa nga ofunye okitegeera naye kati oli tayagala mirembe kati nange waba tayagala mirembe nange sikyajagala naye era njagala abeereyo waba mulekayo abeereyo naye abeereyo nawe oyagala kulwana lutalo bwe liba ddogo libeere eddogo iye fena tukole ekyo kyekiriwo okay ye naye saagala nti oba kutta mwana siyina kyenjagala njagala omulenzi omukomyewo n'omukyala tayagala kibeereyo saagala nange oba njagala kyeyabadde ansindikidde nti oba bandekewo naye bamulekewo abeereyo uko naye akirabe naye era gwe wamuyingirira mu bufumbo nze yamuyingirira naye era simuyisangako ko bubi ndaba n'abawala omulenzi omusajja anaakwana akawala ne katandika omanyiira omukazi saabikolako nze namuwa ekitiibwa kye
nchikola ngera ne wembo bangenze wa blaza ngo mula ba muyita ko bigitsi mveri wa bweru nga nkubye simu ne bagula wo nyingira buyinguzi ne nyingira no ruji nda simanyi sagala kumanyo bala bikato bafana nakyo bayani sagala nengenda omulenzi ne bwangamba nti oba kiki kuba asobola okukubira waliwo sente mpiche ya soka ya semba sente yali agenda zingulira mu simu bwatuuka sente yazikwata bukwasi nazigula mu piki era piki eyo weyagigula yagisoosa wuwe n'abeera eyo ne famire ye mbandi awo ng'ajja agamba sente zirina ziguzeemu piki eno baba abadde basaba akawunti kwenziteeka naye nga siyina ne nteeka ku akawunti ya piki ya banka kakasiina kyakkola golowooza omusajja singa akwa abadde akwagala yandi ogedde ebyo ebigambo byayogedde nti nno sikyakwagala biki biki abadde tasobola kubyogera kuba nze nfugambi mazina y'emyaka esatu nga nowe muyomba nemala oba esaawa nambanga nyumba era asooka n'ajjako essimu n'okakkana n'addamu n'akubira ne mutereeza ensonga eyo essimu jasiti gye namukubidde eba tasobola kumutabula era yandigambye kimu yandinkubidde bukubizi simu oba oliwe yandimugambye nti mukazi we yankubidde yandi mugambi yakukubidde yandi linze n'avaawo omukazi n'agenda oba eri wabweru n'agamba gwe n'okupa essimu biki biki oba wetuba bakuyomba ne tuyomba yakubidde awo nyini nyini w'omukazi n'agamba nze sikyayagala kiki kiki byebyo biwedde kati mbuulira kizakire kiki kyoyagala nkole njagala omukomyewo nange oba sente azireete nange nga ne sente nzazitegeerera nga gwe mutegeerera buli kimu buli kimu okay kati nsindikira ekifaananyi ky'omusajja okirina ekiyina baakibbira na musimu gye nali nnina kati gw'obeerawo otya nga tolina kifaananyi kya bbaawo baagibba kati siddangamu mukubaki kifaananyi mbadde nkyetaaga bkozi njagala ekifaana kya bbaawo njagala ate ekyamuggyawo kirina naye baabibbira musimu eri nali nkiyina nakyo kati gwe noonya oba facebook oba wanze bikoze ebifaananyi ebyo mbeetaaga n'ekikyo sooka onsindikira ekikyo kati okay then tujja kulaba olidde programu ebaddeko mpanvu awo nayogeddeko wali ate mbadde nina era okugambamu akaawo so tususizaamu mu 1 hour katini nnyo naye party beat era tujja kudda tujja kudda ne saidi y'omukyala ngenda mmunoonya ne saidi ya bba omukyala kituufu yasindika ono n'amwokya akabina ebifaananyi byakabina weebiri naye YouTube tesobola tukkiriza biteekawo awo nga bw'omanyi nti no amateeka agafuga YouTube tolina kulaga bintu bya buwemu ate bw'obibikabikka ennyo ate naye bakufula bagunu so bakustrikinga so ebintu bingi ebihappening but tujja kuwura saidi zombi tugezeeko okulaba nga solution si yakutta mwana oba si ya kukutta mukyala nga omwana muwala ono bwakyagala kati olaba omwana muwala ebirowoozo bimugira okutta omwana oba okutta omukyala oba omukyala agenda wanga nga tazaalangako olwo bw'anaazaala mu mwami saawa zino ekimuluma nti nno ayagala mwana olwo bw'anaamuzaalamu oba n'abeera nga mukazi wo waddala olowooza kiki nga for God and my country I love you so much waherini tusigale omulundi oguddako Bye-bye for now.